Mumaka gorkume ndabili mwebili mzawa Uganda Sabreja ni mwure ya zaalibwa. Mrese kitu mkuchalo mchini. Lumu ya soma ngaba na bala. Elango nukusama kuyasumina kumasumu ni Gula High School. Barbocha Training College yonji ya kukira. Mbusomesa. Lumu ajukira ngo mzawa yuguangi li kanisa ya Uganda ya bakristayo. Elango ni amandikwa na kalenda yinsi yona. Okusobola okumujukira. Ono mubuweleza abu ya weleza makanisa agenja ulo. Omunisa ati Philips Church Muguru kuwa kuwendata mpaka kuwendata numwe satu. Unolivane na inisiwe dala na fuko mwale mwaka kuwendata numwe satu. Mwaka kuwenda nkaga muendaru mwenye rangi ngomu labizi omuja. Uwabu labizi bo mambuka. Olivare miyake etane jobu weleza abu ya ngomu labilizi. Unalende bokuwela sabali uze kanisa ya Uganda ni Rwanda. Buwene boga za hile ulo na fuko muduga vowoku na okutuwa lechifo chino. Saba labi jana ni Luwum ya limpajiri waga mkwa kanyi biyakule wango mkule mbeze guango yivitusele vyo. Haji Idi Amin Dada ebitali nga bituufu mu nfuga y'eggwanga. Ono yawandiikira omukulembeze w'eggwanga Idi Amin Dada ekiwandiiko mu 1977 nga wakanya kutta abantu omuno okubabuzaawo ensangi ezo. Lumu oluvannyuma yakwatibwa n'asibwa ng'alangira okulya mu nsi y'olukwe wamu ne bannabalala babiri omuli Charles Oboth Ofumbi ne Erinnya Wilson Oliema era ne basibwa mu mwezi ogwokubiri mwaka 1977. Bano oluvannyuma lw'okubajja mu kkomera baalangirwa nga baali bafiiridde mu kabenje k'emmotoka wabula ekyajja abantu enviiri ku mutwe engwe mulambo gwa Janani Luwum okutuusibwa nga gwakubiddwa amasasi nga gano gaamukuba nga gabayisibwa mu kamwa wamu n'amalala asatu mu kifuba kye. Lumu oluvannyuma yaddizibwayo wabe ku butaka okuziikibwa ekitugumu ku kyalo Mucwini. Jackson Kiriro ne Anat Hiri bila kusakide goyo lino Kradeota TV amasukulumu.